Maze baba kamera eri official kamera baliriza Erinnya Kankaka John owessaza lye Mawogola bannamawogola muleme kuggwamu ssuubi kubanga omupiira gwagala okweteekateeka ate era naffe tweteeketeeke tunoonye abazannyi kubanga ekitundu kino ekisooka bwe kiggwako batukkiriza okufuna abazannyi abalala abalungi. Batusinze okusamba kubanga tebakoze ensobi ve tukoze kubanga mu dakiika emu baadde batutebye dda nga tukoze ensobi eya defense golo yokubira era ne batukuba direct free kick era ne gunywa so ndowooza batusinze okusamba batusinzeko ndowooza experience okumanaginga omupiira kyetulina okukola kuddayo kwetereza naffe tugoba omupiira nga bwe twali tugugobyeko kubanga tukyalina emipiira 7 egy'okusamba tulina okulaba nga either twongeramu okutraininga abaana ensobi balekera okuzikola. Erinnya Mato Vincent Sekiboobo omupiira ogwali ogenza okuggwa nga Kyaggwe ekubye goolo 2 ku bwereere kitegeeza nti mu kuzannya omupiira leero Kyaggwe esinzeeko bulungi nnyo okusaza ery'Amawogola. Omupiira ogwa Busande ejja ne Butambala ate gwe gusinga okwetaagibwa ennyo okulaba nti Butambala ngeze ku kisaawe Bishop School Kyaggwe ate tuveewo ffe na buwanguzi era tufune obubonero obusatu. Amanyi erinnya Mugerwa Simon Peter coach w'essaza Kyaggwe ndi musanyufu nnyo nti abasambi basambi according to instructions okulaba nga tuwangula omupiira guno banga ddene yembadde nzize ku kisaawe kino mbadde siruzingirangako naye nga sigoberako. Ndi musanyufu nti tusobodde okugoba at last era ndi musanyufu nti abasambi basambye bulungi bekkiririzaamu ne tukuma clean sheet ate ne tuteba goolo 2 so kituyamba okujja mu mipiira egiddako nga twetegese okulaba nga tubeera ne performance ennungi ne result ennungi.